Weewaawo analya emmere y'olugendo era yaluva ku ntono. Kale obudde butuuse ate obw'okuganiira wamma buleetera n'ey'ekisimbi ate okukunkumula empongo bwetadde bulungi nga eridde eddamba ate era bwe bwogerwako wamma wano obwalobera enkere okwanyaaga. Twagala tulambulule ebikuta entimba n'emigadde era nga atudde wano si mulala Musisi Bosса Geoffrey Munabusiro nkonge ya Muvule Nantagwira kyeya kimu kiwoowo olumunyo gwa vvu atalina mazzi talya Saava omwana ow'Abambejja omukenkufu mu lulimi Oluganda era Ssaabasonyiwa Luuka Luwoomya okwetoloola Ssengendo Nabulamu nga ninawo ensonga ze nzize okuttaanyaako wamma naawe obiwulire. Sijja kugenda gwanswa ngendo ogw'ennyama kambinyonyole bunyonyozi oba emmandu eranname oyo gwe bagamba atatereera oba omuyanda asugasugana ate n'okusagasagana nga kabiri akatoliko yekka y'anaabisubwa kubanga nina kubinyonnyola nina kubittaanya nina kubibabuulira nga bwe nabiteeseteese n'ey'amasimbisimbi okuba kulunkuule oba okudambiriza. Bakidambya kyekizaala eddenzi naye nze Musisi Bossa Geoffrey Munabusiro nkonge ya Muvule Nantagwira kyeya kimu kiwoowo olumunyo gwa vvu atalina mazzi talya. Nze ndi Saava nga bulijjo kubanga ndi mwana wa Bambejja omukenkufu mu lulimi Oluganda era Ssaabasonyiwa Luuka Luwoomya okwetoloola Ssengendo Nabulamu. Zizino ezimu ku nsonga lwaki Abaganda baabya olumbe. Zizino ezimu ku nsonga lwaki Abaganda baabya olumbe. Ensonga esookera ddala twabya olumbe kubanga kya buwangwa. Kiri mu buwangwa bwaffe obwa Buganda okwabya olumbe. Okwabya olumbe. Ensonga endala ey'okubiri twabya olumbe kubanga mu lumbe mubaamu okumanyagana. Abantu b'ekika basisinkana okuva mu byalo eby'enjawulo, emiruka egy'enjawulo n'eggombolola ez'enjawulo ate ne bongera okumanyagana. Ekintu ky'okumanyagana kino abamu mukitwala nga eky'olubalato naye kintu kikulu kubanga bw'obanga okitwala nga ekitali kya mugaso oba ekitali kikulu ng'onaanyiza mu nsonga okufaananako oli gwe bagamba adaalimbira mu nsonga oba adaalimba nga afumita ekitaliibwa abaana bo lwe bali ewasa nga abaana abo balinako akakwate lw'oli kitegeera nti okumanyagana kintu kikulu era mpisa ya nsi wano mu buwangwa obulungi ennyo obwa Buganda. So omukolo gw'olumbe mubaamu okumanyagana. Abantu b'ekika bamanyagana nti ono mwana wa ssenga mwana wa mwannyinaze oba mwana wa muganda wange kwegamba tumanyagana. Ono omwana muzaala omwana ono ampita kkojja omwana ono ampita kizibwe kwegamba n'abako tubamanyira mu lumbe. Eyo y'ensonga lwaki mu kwabya olumbe wabaawo ensiisira ezimbibwa nga yo y'abako oba obadde ogimanyi. Kakati ensiisira ezimbibwa nga y'abako tugiyita luvookwaya oba luvookwaya. Luvookwaya y'ensiisira y'abako mu lumbe. Bika by'ensiisira endala ebizimbibwa tulinawo gye tuyita miyegeekerezo. Eno ye yabizibwamu ennyimba ezigattibwa obugattibwa oba engatte eyitibwa miyegeekerezo. Kakati waliwo n'ensiisira gye tuyita lwayaba. Eno nno y'ensiisira gye tutwala okuba nti y'ensiisira enkulu mu lumbe kubanga olumbe ne bwe luggwa eyo teyabizibwa. Njagala okubategeeza nti ensiisira tebazimenya mu lumbe baabyanjabye era kye tusinga okwabya ennyo mu lumbe z'ensiisira. Ensiisira tebazaabya. Ensiisira gye bayita miyegeekerezo oba ensiisira ze bayita miyegeekerezo ezo zo tebazaabya. Tebazaabya. Kugambye asagala obuzaabuzibwe kye tuyita okwabya ensiisira mu lumbe kwe kuzimenya. Naye emyegeekerezo tebajaabya
era tebagimenya, esigalawo era egwa yokka, ke kalombolombo akakulu akagiriko. Oluusi enkuyege ziyinza okugizinda ne zigirumaaluma emiti gyayo n'egwa yokka naye nga tebagyabiza oba nga tebagimenye. Kale nkulu nnyo era nga wano tukitwala nti kyekiwummuliro ky'omuzimu mu buwangwa, kyekiwummuliro ky'omuzimu. Lwaki bagituuma erinnya eryo Lwayaba? Bagituuma Lwayaba kubanga omuntu bwe yabanga taliiwo olumbe nga lwaba, bwe yaddanga yatuukiranga mu nsiisira eyo, kuba oluusi n'okuziika ayinza okuba teyaziika, amaziga g'ataakaaba agakaabira mu nsiisira eyo eyitibwa Lwayaba, mwagakaabira kubanga asanze olumbe Lwayaba dda, kyetuba tugituuma Lwayaba. Ensiisira eyo nkulu nnyo era erina n'erinnya eddala bagiyita Mufumbyagganda. Mufumbyagganda, erinnya eryo ndijjukidde, Mufumbyagganda. Ensiisira eyo nkulu nnyo, omuzimu mwe guwummulira. Kale ekyo kikulu. Ensonga endala lwaki twabya olumbe? Kubanga kya buwangwa bwaffe. Nakibagambyeko, kitukakatako okwabya kubanga mu buwangwa tuteekeddwa okulwabya kubanga kya buwangwa. Okwabya olumbe kimu ku byobuwangwa bye tulina. Ensonga endala lwaki twabya olumbe yeeno. Twabya olumbe kubanga tuyita mu kwabya olumbe ne tufuna addidde omugenzi mu bigere. Oyo nno nga ye musika, bwe tulagira omusika. Ekirala okutabagana, wabaawo oluusi okusoowagana mu b'eŋŋanda, kino nakiri. Kati oli waba alina akamulumulu oba obumulumulu oba akadubudubu oba obutakkaanya eri abooluganda, ensonga ezo baazituulangamu mu nsiisira ey'omukulu w'ekika ne bazigonjoola. Eyo y'emu ku nsonga endala lwaki twabya olumbe, era ndowooza ogitegedde. Nandyogedde bingi naye ebigambo bingi, empapula ntono nga taakumalireyo, kati ngenda kukomako wano. Nja kudda n'ensonga endala kuba zo nnyingi nnyo lwaki twabya olumbe. Naye kambagambe nti waliwo n'ey'okugabana eby'obugagga eby'omugenzi oba okubigabanya mu baana be n'ab'ekika kye. Eyo nayo nsonga nkulu. Kasembyeyo eyo, ensonga endala nja kuzongerezaako mpola mpola kuba nazo nnyingi. Mubeere bulungi, awangaale Omuteregga.